oli kuuganda nelifestyle gyebareko gyokwasaganya nze waswa emmanuel mugambaki gyemusinzira mbatumideko nembabuuzako ebera litye wetusinziranga bulijo uh, banafe baaobakolakusona zabyakuzimba ate mutano Kale Zibade sawa s Wezi zibadde saw9d wezityao at1 rsamdiknzo nagenda kuliv nga bwe yatulabudde nti agenda kuakotetheationaddress era nga vidio ya kenzo ebaddekbant am bendabyeko abadde baiwa kinalive abae bulngi no muky ekybusam ean omukuluon ensona zlis oubana ayogera olnulwalero ensonga zino zibadde zekuusa mana omukulu kenzo eksoa kya byona apan klanze kwagala okumutta okuliwo n'kolima nyo ngama btuufuabadde ngaalama ngaabtufu ooadalaeole oe bamulemseza obulamu bamulalika okumutta bagala okumusanyawo yayinaobwanae bubr boka ob ktger amanikkykudak n laaweokzaina ba tkee kumaca nfa tba takumuzika atugamdaw

nagamba nawa gwebwn nayenga bg akolawaulanga taziddamu keezo kino kimwaliza okutubuulira ettaka lyazikako kitawe erir ekijumbula keezo kimiza outubulira ebintu byazakolera obusiramu stb yeakolera abekyalo kye okul okub1eza m0lion1 ezasak naye nga tanaziwayo akyalindget keza otakomyao n'tubuuliranga bwe yakozesa amaanyi genaenfulensinga minisita kasolo okulabika ti baguledinga oluguudolwekijumbula akalo mwava kaza otakomyawo n'tugamba nti ye nga goolaba ku calo omwava yateekao ddaamasanyalaze si mubyobukulembeze wabulangaomuntu ali mwikasn manyazi kukalkolaki gajja kenzo gy olaba agamba agenda kusomira abantu bokusalo kyebowahol akuta abadde basomera kasomera akoma opifo kukalo ekyo kyaberako nalabika nti abagulira engatonebirala kenz nakoang kamenye mateka g'obusiramu agokwogera byakoze n'agamba nti ye ngakkenza omukitimu ali asobodde okuba nga aliisa emizikiti gyonna egiri ku road lwa salamarod ngaagiwe omuceera ebyjjanjalo sukaali n'ebirala mu <coughs> the same time takomyawo de emyaka ena n'omuzikiti g'omukisenyi gwe yakulirako weyanyweranga kumazi era weyasaliranga akyali mu bula bwa stinobwahaso nabwo onalabika nti abaddewo nnyo mukubanga abulisa nobulabirira yagamba nti ekisinga omuluma kwekubeera nga en fedof speech mu ggwanga muno nga abantu tebakkiriza bantu kwogera ku bye bagala abuuza nti singa puresident museveni yali akolabwatyo singa tuli ludawa enzo apednaagaba ti yayagala ddemalabe ku uganda yabesige weabblom yalinai okwogera kyakolaki kyayagala naye nsi wetuse fedogyebalanirangabaeoeoe teriiwo olwensonga nti nabo balemesa abantu okwogera agamba ali no nga bkulira olwensonga zabant okuba nga bamuvuma bamulemeseza obulamu s agamba nti yewaali tajjaku tajjakukusa mandiye yeayagala uganda eya freedom weyabaye omuntu akirizibwa okukola kyayagala era agambateri agenda mulemesa miti aesingabana bmed era ygamba ti acivementenaomuntu azifunyide mubisera byaetakawuna lwaki efugabbi nkamanyiro asu mugwanga agambanti bobineniyo atagambwakobbniyo atasba

ekyokubirika nza agamba nti okufa kwebamutesatsenkyanegulo kumazeeko emirembe kyovaola balamye natulenje bagenda omuziika ekijumbula emasaka sidi zeegyo bagenda omuziika kubanga alaba obulawe buli matigga era agamba nti akatambiriatereke bulungi nyo bwe bianga bigenzeya ngaoba attiddwa oba nga bafunye obulabe

ndowooza alinda press conference ate tulabe ayongere okubanalifringa kuba bino bbadde bya social media era badaza azaayo mumulio nga wansi mu komedi bavumuoli nga bwokiwulira so adiskansof for you nze waswmanuel